kakati waliwo ebintu ebigenda maaso Bobi Wine batannabuuka era nsaba video eno mukyagenge Bobi Wine mayina bagamba ze gavumenti egibeeramu era n'egibega era nakimanya dda ne basooka ne bagamba nti Museveni anoonya enkizo y'okuddamu Bobi Wine yamulema. So if you attack, information is power. Information is power. Bobi Wine oyina omugaso, Bobi Wine oyina omukisa tokyakola bivulu. Otherwise wabaddewo plan ebadde egenda mu maaso. No one named Abitex. Nyakali name, you know, the secretary. Abitex big up CMO respect. But boy, you're not legit. Totally legit Abitex. Only boy, we take a secretary. There also come with Abitex. To them, as a member of Abitex. Boba only must struggle. Watch you or see when you state house Abitex. I want Abitex to come or Gambe to one them state house on Nakuru. I have the photos right here. Abitex, what I can be for Bobi Wine, Spanish or Chobe and Yomu, or Chichibas or Chose, and you say, Sisumina Boot, what they can Bobi Wine, if you and you see, I don't get a state house. State house again, Wamu, why is a good tap Bobi Wine? Ziramu. Buliarinya mu state house sawa zinobo genze kwesana mu kulembeze mu genze kwogera bivulu byo mu bakuba bate mu kule bivulu bya bobango siba mu state house sisera kusaga sira kuwayiriza no bo siba mu state house ngo si obera ne Bobi Wine oyina plan yo kwagala okumutta fa be mbege tukwagana kityo bayita president Museveni. That is a deadly killer, assassin, man assassin. Briboja what no sebera president Museveni obera na ogina kubera ida gina kutuma kubera to assassinate somebody. Oba kubango inabi womukolera ebintu ebichamu chamu. And that material. Tewali muntu asembera mukulembeze w'eggwanga president Museveni obango inabi byogeno tukolera birimu omugaso. Obera kanywa musayi nawe. And that material. Bono bebe kulu na these people you glorify. Bebe kulu. Bebe kulu asoro kwata obutego omuntu n'aguteeka ne bagutunda fukukolo obutunda emitwalo ngo ebiri ejaddola. Kiro kibabulira. Tewali muntu asembera president Museveni atali mutemu. Taliyo. Bulaba bonne ba Muhammad sereka be kuba muno baliko mu area baba kuba masuti ala these people them what we call assassins akuta. Akuta. So toiza kera kubachalo ngamba Abitex bogeze kutesa na mukulembeze bokutolugendo musize de mugeze kutesa na mukulembeze Bobi Wine tasindika ko mutu musita usigenda kumuteseza Bobi Wine wabaida kyagero gendo kutesa no mukulembeze bajja kutuno the same tieba bateseba gamenti all right kwe wabere bazilizo nanjwa vunene nato oli wakayovu yuva akaisa okulembeze kwa kayovu yuva kati kaisa era muso no kumula batino assassin jabaita wait kano kayovu kaisa isada haiba tuina jabaita kati enjovu sasa jabaita chagulanyi. And let me tell you something, you people. Chamta tegela wati chagula ndebi fanyika ida junde mfofo because they need to be from a distance range. Nasi wogana nyo sinja kubiraga just sinja zikubabulia neze bitu bidaba from what they call an effect of an effect. Oba mabise general paper munambuli yadi batazo kudda omusobe banagezeyo kati mbabulira togezanga no trusting omusajja akutte Museveni mu ngalo yabera kida oyo abera kida ekirala obabuloza azaka navane mbagamba wano tinda tuli banja abavubuka Museveni alina ekiteeso ky'okwagala okubeera agatta abavubuka mwalowooza nnimba ne bakuba omuwala yasooka babukubira esasi bamutta nene bagamba nti no mukyaka era mukyasina bakyakuwa omulala mu kuziika kw'omulala ne bongerayo omulala kati Bobi Wine ngenda kukubulira ekintu kimu muti balina ngeri gye bakutta ne baroja gye bakuttamu ekisooka olina akasajja kootambula nako Bobi Wine nali bayikagana kabbabi akasajja kano people power keyita katya kabeera sizaake waliwo omulala alina munyala wa Nyarwanda buli wookola speech yavunula mu luzungu oba buli woyogera mu luzungu yadda mu Luganda akasajja kali Kanyarwanda bakajja buli akasajja ako nafunye information kayino Luganda ku babi era kekembera buli mmere gy'olya taata ako wakola makula nyo. Bobi Wine, you're a very smart man, very smart and articulate and smart at the same time because abantu balaba omusajja ogamba daga kofira balowooza nti alina what they call a role.
mu people power. Yes! Ke kubagenda ka Lewis. Ke kakasajja kalinga Kanyarwanda bakayita ka Lewis. Bwe mwegendereza akasajja bwe mweni katamba nako akalinga Akanyarwanda akavunula. Ke ka Lewis. Bakayita ke kanyaka kasajja ako. Bwe bwira tena ngende nyo kwagala ndakozeko ka research akamala. Ne manya kyagulanye ensonga enda kugiwangula. Olw'ensonga kati omukulembeze watuse negata jazisinga. Owachi buli kimuba kimusabya akiwaddeyo. Olw'okuba gwa kutya ne musaba kati kocha ajja kujimba. Aine sati jasiba kwatya buli omwegalo njo jimusaba ajimpe. Lwaki yasazewo yenjeko lukimu kyalina gwe yakutidde dda. Naloko namanyi g'abantu. Omukulembeze wenjogerera takyalina kyasobola kubeera nga yesigaliza. N'empala jjagituwa. Era kati onjogera wabeerayo omuntu ajja n'agamba nti ze Bobi Wine nsobola okumuwa obutwa mu nnambiro njagala mpaleyo omukulembeze ajjagijjamu. Iha! Jesus Christ! As so we go. Yoyo gwembadde mbagamba bita David Lewis. Owa Lewis. Kaino Luganda ku Babi. Mbadde sibe mwegana Luganda ku Babi. So this is where Bobi Wine is very smart. Yakwata akasajja ba Kaino Luganda ku Babi. N'akateeka mu section y'okubanga ke kagula ebyokunywa waba kutuwa. Buli waba abeera. Such that Kala ina n'okuviibwa kati Babi akakugira nakagamba oyo taata w'abaana. Njagala wabanga afudde afessasi. Ne bwe ndiwulira nti taata Solomon afudde kyakunywa ye gwe Lewis. Era omwana oyo oba muvubuka oyo aveeyo Kampala oba bava mu nnyumba ya Bobi Wine nga bamuwadde ssente. Yagula ebyokunywa oyavundwa kweta Lewis. Bwe yagula ebyokunywa ate relationship kyenda ku Bobi Wine it is a very smart man. Abebusoga bagenda nnyo bawululuma. Ne bagamba nti Bobi Wine bamuyita. Ne badekawo ebyokunywa mu minota mpawuka yanywawo. Bobi Wine mwise musiru. Mukamba buzimbwe. Botuye Bobi Wine mulaba muyita musiru. Mwafumba emmere ne muyita Bobi Wine nga mulimu n'abantu ba MTN mute Bobi Wine abebusoga. Mutadde omuntu bwawo soyi bwa minota Bobi Wine omuyisa musiru. Alina oyo mukono biwe gwatambula naye oyo soyi muganda wa Babi oyo agula ebyokulya yagula emmere. Ireka Babi kamugamba Tata Solo mama nani tambula amawanga mbebizi nkwagala nyo kasitoko mawa no bombu kibayita time yange ng'omukyala nomba jasiku time yone nkunyenjoyiga ko Kongo omwami wange tabala amawanga olise ekigambo papa ikuba nkimanyi ddadi ndibeera mu State House naye nkimanyi baligenda kukosa ebintu bibiri ndi Babi olife ebintu bibiri atenga binobirebirewo tize evidenti kibeera ikeriwo esooka butuwa na sasi Imi attack butuwa na sasi katika Babi ne kagamba kibayita obutuwa kagamba Lewis jangu Babi yesiga Lewis oyo era Babi njagala wabenayo ko omuntu ajagamba nti yali aguze ku kyokulya Bobi Wine n'akirya. It was last time when I called a post bagala kuwa Bobi Wine obutuwa Bobi when I talked to Bobi recently like so kagamba nti ayina amukola ke ebyokunywa so I didn't know what Bobi Wine was meaning tasobola kufa butuwa ngasi kitegeera Ngarina ko ndesura kufomu tu. Nenga mande Bobi cyane tafu. Wona kola post wano nga nemu lugunya mu Sweden. Once siga babu cyaba mutabaga ku moto. Nenga ndemu za banya bayita Bobi Wine. But when I talk to marriage to Bobi Wine when I got that biasura kufa. Tasura kufa butu. So was wondering. Omusajja story kyaga babu tasura kubiranga. Tasura kufa butu. Until when I did some research ne bavuga mati ndo muvubuka. Wona kusebe kubayita Lewis. Yeah, he is in charge of byokulya. He's in charge of bichimucho na chitiwa muno kyakulya hotel bichi teyeba koyo omwana. So father and Babi njagala okusooka okubagamba nti nno muyina kye muyina Katonda yabatonda kubeera abafuzi olw'ensonga ati ne mukazi we yalaba ova ku mukazi Bobi Wine now it was recently when I heard nti ekyo kyali kuwono sibanyire bisitiro ya mu charge y'ebyokulya nisimani n'ennyonyi zaali nya muko jengo gamba mu I want to welcome to Ethiopian Airlines akugambira ngendo lenyo kamazi Lewis welcome to Ethiopian Airlines ngero bisaje ekitumbu kwa bwoko Babi we yafubira ya musimbe da Bobi Wine style bla wabeyo omuntu agamba nti yalebye Bobi Wine ng'anywa ekyokulya batugambe ng'ati ate zino Bobi Wine ajja wano Sweden gaya kumulisivi wekulembeza ajja wano Sweden obadde okimanyi nti Bobi yalinnya economy ng'omuntu yenna
Era omuntu enda kasawa jati welcome on Ethiopian Airlines Bobi Wine atunula mtunuze Lewis nachwa kagamba ona ali okkoren ngemi mone jaji zedda jiti so waliwo ebintu Museveni byagala okwanda bijja kukula ekisooka kinawuliddeko information is power batuna watu tukamuka lulu mwezi ogw'omunaana balina plan y'okubeera nga batrafikinga Bobi Wine enjaga President Museveni jagala obere nga wulira information eva w'omusajja akulira internet kubaze nkulira internet tebakulimba taata sagala bakulimbe fatu kulira internet ega tukuwagala tuwakanya kuba tetukwagala bazadde baffe bafa basinda tugenda kufa tusinda tuyinde ebirwadde tubifinye ku mulembe gu n'abaana tujja basigamu ensigo nti bw'oliba okyaliwo tewabanga akuyagala kale information eri bwiti style birayirali muzeyi olina style gyoyagala okubeera ng'ottamu omukulembeze waffe twagitegedde n'ogenda kubeera mwegendereza nnyo waliwo bakuyita fountain of honor ebintu ebyo nesijja nnyo bitwala nnyo nti byamakulu kuba fountain of honor agenda kujja wano Sweden ze kyemmanyi ng'omukulembeze wange agenda kujja wano Sweden naye omukulembeze gwe mmanyi awulira kye bayita obulumi bw'abantu my fountain of honor is yet to come in Sweden njamusindika era nandi Elizabeth omumbejja ndagire njamusindika era nandi muganda wange sagala kwogera nja kumusindika wonna wonna mawanga Lydia Mulinzi musindike wonna anoge Doni Zira musindike yonna yena anoge era agenda kubeera nga atambuza njiri kye bayita fountain of honor nizo okuba kuba nti basasoma nenzikiriza okubeera ekigambo ekyo ne bekitwala nnyo serious olw'ensonga sisobola era kitwala serious okujjako nga mpozi ng'oli ampadde butuwa fountain of honor namnagana fountain of honor mu style gye bayita birayira tetukimanyiye tetukisobola na kukikkiriza fountain of honor tumanyi Bobi Wine muzeeyi watidde nnyo kaakati okumanya mwatidde nnyo nti mwagala nakutta Bobi Wine nze nawulira okubewunya abasajja mu aba NRM n'abasajjasajja bano sibaye bawagira President Museveni zimba kyali okubatya mwe musinga okubeera abatiitizi kakati mwagaye Bobi Wine sobola kukola consultation zeebuuza mutidde ki amangu ago because we all know Bobi Wine when natuuka emyezi nga mukaaga agendako kumukomera tactic ya Museveni George Kodesi Sabagala yagendako kumukomera Besi yona watakubako ku campaign almost partially part of the campaign presidential campaign yali mukomera iyo tactic yo igena girete ila tuchimanyi Bobi Wine bagenda kumwesi bagenda mu trafficking enjaga we are living in a country whereby wabisa kokone muntu omugamba nti omusonyi omusoni gwa muntu you president Yoweri Kaguta Museveni I know you watch these videos they will tell you I am the king of Facebook and I'm the king of social media there will never be anything else my name is Peng a son of a person who was killed in your regime